Twesoze ekitundu ekyokusatu eky'amawulire agataliiko nfuufu. Mu kitundu kino munnakibiina ki Renewed Uganda Lieutenant General Henry Tumukunde ono atongozza manifesito y'abaliko obulemu wano mu ggwanga nga yeesookedde ddala kaakati abasuubiza okukyusa embeera yaabwe n'ategeeza nti babadde balekeddwa nnyo ebbali. Kaakati agitongolezza wali ekkololo ku ofiisi ze. General Henry Tumukunde wa Renewed Uganda lwali lwatongoza manifesito esookedde ddala mu ggwanga okubeera mu lulimi lw'abaliko obulemu mu kulaba. Tumukunde asinde ku mukolo n'annyonnyola ensonga ez'enjawulo lwaki asazeewo okukikola. Yennyamidde olw'enkola za gavumenti ez'enjawulo ezikumira abantu abaliko obulemu ku mirimu gyabwe emabega nga kye kiseera nabo bajjukirwe. I want to use this opportunity to invite you, the disabled. When five people present you in Parliament, they've never even proposed anything like this. Nothing. These people you hear called women. Alamise n'ensonga ez'enjawulo zagenda okusookerako nga kwasiddwa entebe y'eggwanga. And I want to call the women of Uganda to vote people like us because we are right to expect them in their own rights. A child who is born like this does not even qualify to go to school, even when he could have gone to school. Yes. You know very well that they want to sacrifice albinos. I'm glad the representative just seated here. Yes. Hamu kubana kisini cha Renewed Uganda kw'ossa n'abakulembeze abaliko obulemu abeetabye ku mukolo basimye General Tumukunde olw'okulengerera n'abajjukira. Baminisita babeka oba state ministers bemumanyi nga baliko obukozi mu biddawo. Ekyo nakyogeddeko tusasulibwa akasaala katono naye bwe butuuka mu ttebe baako omusaala batwala gwonna. Ebyo nga bitibwa abadde bakusatira mu bawakizi bamunnamateeka abudala muli bamayi kiwanuka oluvannyuma lwaba by'okwenda okuli abajje n'abeerodiyo okulumba olukunga lyabadde ategeeza ku kyalo Katoogo yakuba abawakizi b'emiggo abamu ku bakwirwa basangiddwa amalwaliro ag'enjawulo mu kitundu kino nga bawangussemu n'amannyo. Abasinze okusibwa kuliko Nakimba Jaliya nga yakubiddwa eriiso n'okumumenya omukono. Kato Robert dereva wa Kiwanuka nga ye batuse n'okumuggyamu amannyo. Bano bannyonnyodde ebyabaddewo. Motoka ebaatujje kulala ebitwabadde nageeza okuddamu okufuluma nga ndi mabega g'ekikomero ky'Ekibula Emmanju. Naye nga nze bankuba bangamba kiggwe gw'obeera n'Ekiwanuka Budala. Abantu bamanya ekitwakira Kibuli bakukola n'okukola. Olw'obutambi obwakoddwa ku masimu nga bulaga ab'ebyokwerinda nga bakola effujjo ku bantu bano. Baida omwana ateeseewo embeera oyo omulaba. Oyo mugumu. Baada ategera abadde baagala n'okwagala. Ebirimaliza Abdullah Kiwanuka okuyita olukunga lw'amawulire mukono nalangirira kampeni ze bwazimiriza okutuusa nga kikobye kulonda kakomye ku bajaasi. Takisi eyo njeru era takisi yemu eya nnumba ewange ebunta. Mwe mwajjidde abasirikale bassabo ne bannyabo ku mitimbagano gyonna mu vidiyo bwe bubadde butambula mubulabye ne bakuba abatuuze. Dambatadeewo ne David Musika lyankola bakusakidde eggulu eno Babukedde TV. Ye President Yoweri Kaguta Museveni ayogeddeko ne bakakuyegebe abewakiso ku nkola eya Zoom. Kaakati asinziddeyo n'abategeeza nti bamuyigire kalulu kubanga ensolo ku kizigo kweri. President Yoweri Museveni asinga bakakuyiga ab'ekibiina ky'NRM okuva mu disitulikiti ey'Ewakiso ng'ayita ku mutimbagano. Ensisinkano eno ebadde ku kisaawe kya Mmengo Primary School Namirembe. Mu kwogera kwe Pulezidenti abakuutidde okomya okusasula amawanga n'eddeeni nga bye bimukubiza ebimuyamba okuwangula akalulu era nga yewunya abaagala okumyawo embeera eno. Ensonga eyalemesa ebyobufuzi mu Uganda okusosola mu mawanga n'amadiini n'okunyooma abakazi ebintu ebisatu. Agamba nti bannayuganda balina okulonda omuntu agwanidde okuuma ensi yaabwe n'ebyabwe. Tuseerako ani anaasobola okukuuma bulungi eggwanga lino okusobodde enkulaakulana n'ogoba obwavu. Ono aduulidde bavugana nabo ndiyita mu makulu okuleka okumala ebiseera. Ono Kyagulanyi ali Parliament olwaleero
kimuwirirangako ayogera ku bintu by'abavubuka ayogera ku bya bulaaya ya amerika byabeeramu butubuka. abalaze ebintu byakoze muli okutumula ebyenjigiriza amasanyalaze amazzi n'amakulu kakati emirimu egiri obugagga emirimu entambula amasanyalaze amazzi. NRM oye! Muzeyi oye! Muzeyi juu! Your Excellency, tuli basanyufu nnyo okutuwa omukisa guno era bannabakisa bawa obweyamo nti bagenda kulonda akalulu ke bayita akalulu. Olwaleero twagala tulage muzeeyi ti ali Wakiso tugenda kuwangula Wakiso. Pulezidenti nga bwe yatusuubiza emirimu tugikoze era nsuubira ku pulojekiti buno agenda buteekamu entandikwa. Abantu b'e Bulawa bonna bonna nga betwesimbyewo nti twebeereremu. Muzeeyi vaawo tuli wamu naawe wasalawo. baavuka emakindi avunaanyizibwa ku byensi mu State House Lucy Nakyobe bye yakwasa omulimu gw'okukyusa abavubuka baddemu NRM bagutandise nga balimaze kubagenda nju ku njo okukunga abantu baabwe. Ibrahim Nakabale nga yakulira abavubuka banategeeza nti okuva Nakyobe yabasaba okunenyeza pulezidenti y'akalulu basobodde okukyusa abavubuka ne babateeka ne mu ssaako ez'enjawulo. Akoze era byakoze birabikako. Muzeeyi hoye! Bavubuka njagala obbakakasa nti muzeeyi ajja kusobola okukola emirimu mu mbeera yonna. Abakulimiza boogedde okusomozebwa tubasiŋŋaanye. Tusiba ku bbala tunoonya bululu tutimba ebipande batukuba eno batukigganya negative tufuniddemu wangaabo mu ghetto. Bannaye tukole tusobole okuzimba ebintu tusobola ebintu ebituzimba bannaye. Pulezidenti era agabudde abasuubuzi mu katale k'Ewakiseeka ente 5 bazisale bazirye ng'ekirabo ekyasekukulo. Ente zibakwasiddwa Robert Lwakandale okuva mu State House nga bw'atuuse Wakiseeka azikwasiza ssente bwero sessuka mu katale kano taddewo Mugirwa. Abewakiseeka olubadde ente zino ne bazigabana. Mugirwa yeebaziza pulezidenti olw'okujjukira bamakanika. Twebaza abakulembeze bonna batukwatiddeko okuwa ssekukulu yaffe eno address rally. So leero zintambula mu abantu bakuseka. ekyo kyennyini We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Uganda mwasize mutya?